Olunaku lwa leero kaweefube w'okusima okuzuula ebisigalira by'omugenzi Livingstone Lubega agambibwa nti yaziikibwa mu faamu y'omugagga wa Tuweereza Angelo Kasirye kuzzeemu ng'okwawukanako n'ennaku endala leero bakozesezza kitulakita kiweetiiye. Polisi eganya abantu okuyingira mu faamu okubaawo ng'abajulizi ng'egamba nti olunaku lwe baasemba okuyingira mu faamu eno ente z'omugagganya zaabulanga abooluganda b'omugenzi n'omubaka omukyalo wa Wakiso Rosemary Sseninde bokka be bakkiriziddwa okuyingira. Naye court order ekkiriza poliisi na n'abamawulire enyinza obakkiriza naye si public. Luya twali wano ffenna nannyini faamu yagamba ti ente ze zaabula. Nga bakira omwana agambibwa okulinnyibwako omuzimu gw'omugenzi wasonga kiweetiiye we kisima. Uganda wangu. Wano. Nkutwala leero. Bankola bingi. Wano. Tewali walala. Wano. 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 Mbyagala. Mbyagala. Yaddenga wasangiddwa ya kaveera akabaddemu amagumba omwana ono abategeezezza nti gano sige magumba ga kitaawe. Ago magumba. Ago magumba. Koko yewa mukoko bya munnange taata munnange. Alijja. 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 Olijja wabawali. Wali nayo jja kujja. Ojja kujja. Ojja kujja. Ojja kujja. Ojja kujja. Olijja. Ojja bagamba. Ojja kibaga. Njagiri byango olibimba olireta wekoba bibuzisa baje baje basatu baja baje nibatikako omukutula mulala. Ebisigalira by'omugenzi bibuze ng'omwana ono aweze nga bw'atagenda kuwera okutuusa nga bizuuse ng'ategeezezza ng'omugagga bw'agenda okubyereetera. Yomubaka Sseninde asimye poliisi olw'okukkiriza abantu okuddamu okusima ng'akakasa nti abooluganda b'omugenzi bamativu. Kakati poliisi bwebanga yatandika omulimu guno ng'ate egubeesingidde ku muzimu era mu butuufu poliisi yaliyina okugubaliriza olw'ensonga nga tetwandyagadde ate bannannyini mufu bagambe nti poliisi obaolyawo baagiguze. Puliida w'omugagga Moses Kimuli agambye nti mukama we naye awagira ekyabooluganda lw'omugenzi okugenda mu maaso n'okusima. Ddala amagumba weegali we gabaawo magumba gaani yafaaki ebintu ng'ebyo tugamba tukyali wala nnyo okutuuka ekiyinza okumalawo omutawaana guno oguliwo. Akiikiridde DPC we Wakiso John Mwaule ayogedde bw'ati ku nsonga eno. Mwana yagamba tunagumba siga taata we kati leero tukomyeyo ne tractor kuyamba kusima tukyali wano nga tukyasima. Joseph Setimba yakusakidde eggulire lino okulabukedde ti.